Nenkwata mu kittavu era simanya nzise nsirewe namunnyonnyola. Tujja kusaasira. Tujja kusaasira. Munaamala gansaasira, onaamala gakusaasira. Nenkwata mu kittavu ekyo ne mbaako obusente bwe natoolamu ne nnyongerezaako ne ngenda ne ngula ekyalaani kino. Ne tugamba omukyalo ono katukikole ki? Naye nze nali ngenda kumuweereza ssente bo baŋŋamba ku rediyo nedda ajja kinone mu ndongo. Nze nawo n'okuta nali ntidde kuba omukyala nno munnange simanyi yegwe owuyo. Yenze ssebo. Kozi yegwani. Mama Aisha nenga. Abange tuwuliziganye omukyala amalirize gwani maama. Mama Aisha Masajja. Mama Aisha Masajja. Mama Aisha Masajja ono yatugamba emirimu gyonna agigezezzaako mbu ebimu teyabisoma ne bimulema. Yakozesa ekigambo ndi eno nagwa nasiraana ebigambo yayogera bingi. Mutima ne gumunumira ate nammwe abawuliriza baffe ne mutwagala ne mubaako bye mwakola naffe ne tugattiriza okwo ne tumukolera ekintu kino. Ne musalawo ne mugamba jja kinone wano si weewaawo. Nze nali ngenda kumusindikira ssente ne muŋŋamba nedda ziyinza omutabukako ebya ssente bizibu. Maama kati kyo kino kyewali oyagala lwekiti oba? Ekikulu nali njagala kyalaani. Kye kino? Nekino kigenda kunkolera neeyanza nnyo neeyanze. Wali oyagala ki? Kyalaani. Kino kiki? Kyalaani. Weewaawo. Kale jjawo ekyalaani kyogenda eka. Si weewaawo? Nze tubadde ffe situliiwo. Bannakalungu bannamasaka mugamba mutya? Mwebale kutuwagira n'omwaka ogujja tukola ki? Tujja. Twebaza nnyo Bambazira Tony ne Suna Beni, Maswanku, DJ Nakiso, Omutaka Ssebwato, Masiko, ffenna ffenna, DJ Bashiru Bulo, salute you. Nkwebaza nnyo Loni Simple, DJ Pius Kwomulandi, nkwebaza nnyo. Bonna bonna abawagizi baffe tubeebaza nnyo bannakalungu, Kitya Muwezi, tweyanza tweyanze. Abapati mutuwere ku ngalo. Bangi muli eyo muti okwetabamu. Tweyanza nye tweyanzeege. Tufune DJ namba 4. Namba 4 aliwa otyo. DJ namba 4. Saba yegwa aliwa mumukubire mu ngalo nga ze kwani. DJ Eddie Bulo Lukaya. Obeera Lukaya. Ibo ingilia Kalimu. Gy'obeera ng'otabula ebyuma. Kalimu ye yajigiriza. Mukubye ekyo mukikubire mu ngalo si bangi abayigiriza. N'abakyogera batono. Munnange bw'oba okyalina n'agakyogera. Zino nzikuwadde lwa kukyogera. Abantu batuuka mu mbeera nga nti ng'okangoyiza. Ng'okangoyiza kakati ate tasinga ow'ekyokutaano oti. Oyagala ate oli anyiige oli aba ajja kunyiiga. Kakali kola bw'oti. Leeta kati ye bamuweeyo nga bumeka okusinga kw'oli. Masiko mwongere yambuleera endala mu langi endala. Anaawako madaama. Obakadde olowooza akatonyo tekalina mukazi. Nze n'oba kalina bakazi. Muwe yambuleera. Kiba kisuse. Kiba kisuse. Abikolamu agaanye. Ssaalongo agaanye. Oti. Kale ssebo tofaayo. Namba 3 aliwa mumukubire engalo ne tusembera ku kinyusi. Namba 3 wuuno eno aliwo. Twebaza nnyo kampuni ya GTM Computers ne DJ Store. Ssebo yegwe aliwa. Wira Selector Salama Road. Mumukubire mu ngalo abaana b'e Makindye ono. Wira okubira wa? Wira Salama Road ku Bunzaali. Disiko kiraabu kiki? Ndi wa library. Ndi wa library. Okudya ekyakumeka? Kudya ekyakusatu. Olowooza ki ekikwasizza ekyokusatu? Ky'obadde oyagala? Nedda mbadde njagala kusooka. Obuzibu buvudde wa? Kuba kati gwe okimanyi muli. Kirabika endongo ebuzeemu okunogaana. Mumukubire ku ngalo n'okubanga naye akiwulidde. Kaakati tukole tutya tukole tutya. Ekyo kye kisookera ddala. Ekisookerwako. Kino kya bubwaze. Kya bubwaze. Kw'ozimbira okutuuka ku birala. Tumukole tutya kakati? Tumwongere ku t-shirt wanasooka. Guli ng'ogudde ebintu. Atandikiddewo. Sabula bingo. Muwere ku buwunga. Leetayo maama nga mumulabiridde bulala. Muwe buwunga. Kati kano gwe twalibadde twagala luli okusinga onoogire nanga gwe owire. Ate singa gwe ali twaligambye. Kwata obadde ki? Kwata n'akawunga ogende weeyagale ogende ozzeewo amasavu agagize. Kakati wire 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 wangi zino laputopu ate empya gisaanukule gweba ogisanukulira bino mufune mugagga mumukwatire ku bintu bannanga bali awo mukwate onakwate ku munda ono waffe nkwate ogyeyulize ogyegire mu kipapula otyo owaye ateeke wansi ayuze mubbe otyo eggulu twabadde ku rediyo n'oŋŋamba tolina laputopu ye abadde njabifumu otyo yiiyo leka kwatireko kyaja gigiremu mumukwatire ekintu otyo otyo nze engalo zempulira z'amaanyi sooka ojanjuluze ekiyinza okukuwa kapa mu kutiya kateekeko tulabe nga mukidde eri obuwunga kukidde naluzaali kati wano wazze naalina nnyoko nekitaawe maneja wange ne jjajja wange olina ne maneja wabula ngenda kukuba abakubi ebituuse alina maneja sooka obikako ekintu ku mutwe wano batiise bakange bakange wamulabye sooka okwate ekyokwebikka ekyo ekyo okimanyi kyebakuwadde. What is it? An umbrella. N'oluzungu amanyi okuba mu ngalo. Kakati olina laputopu. Laputopu olina. Olina controller. Olina kino ekintu kwe bakubira nga kiri naye nga si kinene nnyo bwe kityo. Kiri wakyewaza nakyo? Ani yakigulira nnyoko? Kakati enyongereza teba ntono kubanga okoze. Kakati kakati kayize n'obubaddibaddi kayize n'okukola obubaddibaddi kakati ani omanyi obisumulula maneja we aliwa muyite muyite n'obusungu obukambwe. Uncle Charles ye maneja wo. Charles oyiribye n'ensi mwana gwe kati ate oba otuuse eno sooka okwate ekintu kya muwala wo kiyuze. Uncle Charles Naki Stream Life Avenue bwetyo tubeereyo nga twepanka laba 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 okwepanka kuno si wewaawo wewaawo kitegeeza endongo y'ebinyaanya wewaawo anti nnyabo kino ekintu kikyo kyonna kitwale gwe olaba oba okifumbisa mmere ate kipya. Omukubire ku ngalo ez'amaanyi anti nze mbadde ndowooza kizeemu kizeemu mbadde kale kakati sabula bingo nga bamunyigawo ekintu bangambye waliwo abawangudde nga bamunyiga sabula kola ki sabula bingo nakugambye tewali tabu tewali tabu tewali tabu kakati tukole bwe munyiga sabula bingo bwe munyiga nze ngenda kumala obwange gube gwakubawa ssente tunula muli ku sikuriini era agenda oziwangula muli wano kakati ate ono gwe mwana gwe gwe yabikoze yabikoze Kola bw'otyo omukono gwa Injinia Karimu ndabe. Kakati mu byonna ono omusajja yatwala ebyuma byaffe omwaka oguwedde naye nga tawangudde ng'ali mu nnamba mmeka? Naye nga balabe na wano bannamba 2 era tubawadde. Tukyusa ng'okyusa bye tubawa kubanga bye tubawa weebiri si weewaawo. Kale nga bagamba mbu twepanka kati abo baweepanse ki? Otyo. Kakati Karimu sooka kuno jjako kompyuta emu. Maziko yakulonda kompyuta enfu gye mwategese nga nfu agitwale. Wamma londako gy'oyagadde. Twalako emu mulabe nno mulabe mulabe mulabe. Laba laba emmandwa. Laba omuzimu gw'obwavu. Laba wuuyo agenda ogwa kapenti ya mufu. Allah laba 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 laba. Ebibokisi byonna bye bimu. And by the zonna laptop era ze zimu. Mubonaabonera bwemage. Kale sooka ogisaanukule tulabe. Naki? GTM Computers company eyo esangibwa mu kibuga Kampala. Essimu yiyo eri 0704 87 85 esembya 05. Aha, GTM Computers. Otyo jamu ekintu bakiraba obadde ki? Ojja kutwala kapa mu kutiya. Teekako. Teekako olaga abalonzi. Maama bwangu ogendako. Mumulangadde giraga abalonzi bagirabe. Yiye egenzeeko naki? Kale engeri gyeziri ezizo. Kakati bikkako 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 abalonzi bano abamu si balungi. Kakati leeta obuyinja obwo bwombi. Leeta obuyinja obwombi mubuteere awo. Mumuteere awo bwombi wansi ku ttaka. Buteeka awo bwombi. Londako kamu koyagala koba otwalako kwobwo obuntu. Nsaanukula tofaayo. Actually, kati eno ebokisi eri kuno yokka gy'oba naye eri ekifaananyi kyakali ekiriko kyekyo kakasa era okamanyi. Kati kano saanukula kukkiriza. Omuyaye mb'osaanukule. Wangi temulabayo temulabayo. Sebo bogira mulisaako n'eri balabeko. Kajjeemu obadde ki tofaayo. Kyebamanya bonna bupya. Kolute tano bwakeetegereza. Kiringa ekigenze mu dduuka mbu bakikasedde. Otyo ndabalabalabalabalabalabalaba emizimu gy'obwavu gigenda okugyo. Labalabalabalaba. Agenda kutwala akasinga okunyereketa olw'okuba kanyereketa. Obudde okozesezza bulungi Karimu. Gwalabyeko ye mwana? Kale tweyanzizza. Mumukubire mu ngalo Injinia Karimu. Atutte kompyuta, atutte nankani. Eyo kompyuta yakumyekako zi kati? Kati ogenda zikozesa ki zombi nga birako eno? Ngenda zikozesa mukama wange. Ye yekolera. Nkolera ddala bulungi. Kale kakati eyo esigala awo esigala awo. Ha kakati abantu bano badde bagamba ki? Kuba wedda nze ndi wali nga mbalaba bagiwa omuliro batyo bawanika n'emiti. Obadde bagamba ki? Kye nnyinza okubagamba Mbazira Tony awangale ne Suna Ben. Ekyamazima tutudde ku CBS ne tukuba endongo kibadde tutasuubira. Ebirabo abituwadde bannange. Sina na kye mbagamba bakama bange kanfukamire bufukamizi mbeebaze. Bakama bange mwebale mwebalire ddala. Nze ani Karimu yagenze ku CBS? Nze ani? Tukubye endongo nagikuba ogwasooka negaana ne ŋŋamba nina olemerako ne nkomawo era negaana. Ninjiddamu mpaka kuwangula alemerako yafuna ne badijje bannange bonna bempangudde. Bempangudde bonna bonna. Mumanyi era mumanyi ddala era nga nange bulijjo we mbadde njija nkola mulemereeko mujja kuwangula. Kye kyamazima mulemereeko. Nze era bampangula nasigalawo ne ŋŋamba nina okukuba mpaka nga mpangudde. mpaka wenkikoze. Mbazira Tony owangaale, owangaalire ddala. Mumutuwala engalo ez'amaanyi Inginiya Kalimu ono abadde musajja wakugezaako ennyo, toyanza nnyo ssebo, oba tulabire ng'otuuse. Kakati mumuweeyo ne kawunga atwale bino byansi. Wano nali nfudde n'okufa. Mumuwe ate ani yaliwewadde lwawe balye nzijeeyo nkole ki? Mwagala.